bana security mu kitundu ekyemitiana basobola okufuna amawulire agalaga ab'ekika ky'embogo nga baali bategese olukungaana mu kiggwa ky'ab'embogo ekisangibwa ku kyalo ekyemuguru mu sub-county ye Namungo mu district y'emitiana. Enteekateeka zaabwe ez'obuwangwa mwalimu n'okusaba okwali kutegekeddwa. Abapoliisi ne banna security basobola okusigala mu kitundu ekyo okulemesa enteekateeka endala zonna. Oluvannyuma lw'okufuna information obakesi nga balaga nti enteekateeka zino zaali zeetobeseemu enteekateeka z'ebyobufuzi. Abavubuka oluvannyuma lw'okubalemesa okuyingira ekitundu kino kwaviiramu okusoomoozebwa wakati w'abawagizi ne poliisi, era poliisi kyeyakola kubasaba kwabulira kifo ekyo. Ogenda okukkakkana nga tuwalizibbwa okukozesa omukka ogubalagala. Omukka guno gulina engeri gye gwatambula ne gukosa Ssaabasumba Kaggwa John Baptist n'abantu bangi abaali mu kusaba kuno ku kiggwa eky'ab'embogo. Era wano wetuviiriddeyo okwetondera abo bonna abaakosebwa omukka guno ogubalagala, omuli Ekereziya Katolika, ab'ekika ky'embogo ne Ssaabasumba eyawummula Kaggwa John Baptist. Naye nga tusaba nti enteekateeka zino kiba kirungi nnyo okukwatagana n'okulaba nti buli kimu kitambulira mu makubo amatuufu.